Ekibinja kino kibadde kikulembeddwa mu Sheikh Twail Abdallah Baligeya, kibaddemu abalamazi 50 nga kituuse ku ssaawa 10 ez'olweggulo wakati mu ssanyu. Abantu okubadde ab'enganda n'emikwano babadde balinze abantu babwe era nga balabiddwako nga babambaza ebimuli n'emidaali amangu ddala nga baakava mu nnyinyimu. Bano bakomedde omunyonyi ya Ethiopian Airways akuliddemu olugendo luno Sheikh Twail agambye nti musanyufu nnyo olw'ensonga nti abalamazi bonna be yagenda nabo bakomyewo nga balamu bulungi era n'akubiriza abasiraamu bonna okufuba okugenda ku hijja basobole okufuna empeeramu. Era teri mulwadde, bakomyewo bulungi era bonna bakoze emirimu nga bwe balina okugikola okusabira eggwanga lyaffe Uganda, okusabira bannayuganda bo bennyini okubeera nga beesabirako mu ngeri ezirabika nti za njawulo. Abalamazi abadde abasanyufu bategeezezza nga bwe basabidde eggwanga n'obusiraamu okutebenkera mu mirembe. Byonna ne tubimaliriza bulungi era mbasabira mwenna n'abalala bonna. Obedo Tale yakusakidde guli eri no Bukedde TV.